Kadaama TV tweyongera okubeera nga tweyongera okuvumirira ekikolwa ky'okubeera nga bakadaama babasasuza ssente za kalantiini. Ekikolwa kino tumanyi oba tulowooza nti si kituufu. Ekikolwa kino si kituufu okusinziira ku mbeera bakadaama ze bakoleramu n'okusinziira omusaala gwe bafuna. Ekintu kino twalisabye gavumenti neyeyongera okibeera nga ekitunulamu n'okubeera nti n'abantu abakwasaganya bakadaama bano okudda tebabakaluubiriza na kubabeera nga babateeka ku nninga. Bakadaama b'e Saudi Arabia tebabatadde nnyo ku nninga, naye bakadaama b'e Oman Association eri eyo ebatadde nnyo ku nninga ey'okubeera nga balina okubeera nga basasula ssente eza kalantiini, kye tuvumirira ennyo. Mulekeraawo okukaka bakadaama okusasula ssente za kalantiini, kuba association eyo si ya hotel wabula association ya bakadaama. Mulwanirire bakadaama nga mulaga nti tebayina kusasula ssente zino, kuba ssente tebaziyina. Ssente zennyini ze mubasaba tebaziyina. Waliwo omuwala mpereza gundi receipt gye yasasudde ng'asasula mu Douglas Villas, ne babeera nga bakutteko emitwalo nkaaga, bakyamubanja emitwalo nsanvu. That's 1.3. Mumanye ssente mmeka bakadaama ze bafuna. Temutunuulira kintu kino nga abakenuzi, wabula njagala mutunuulire ekintu kino nti abantu bano bali mu buzibu. Ekintu kino ekya COVID kyagwawo nga tebakyetegekedde. Bulijjo babadde bagende Uganda naye ssente zino babadde tebazisasula. So omuntu gwe babadde tebasasula ssente emyezi emingi, babosi be nga tebamusasula ssente, ate mutaddeko n'okubeera nga mukoliga ssente eza okusasula hotel. Mubeere nga mwekuba mu mitima, mumanye nti ebintu bino ebikolobero bye mukola ku bakadaama nze ekyo nkiyita kikolobero. Okukola ku kadaama ekikolobero ekimusasuza hotel eyo ey'obuwaze ey'empaka si kituufu. Katukuwe kadaama ono wa Oman, Omani be balidde empanga mu kubeera nga batadde abaana ku nninga ez'okusasula hotels ssente ze batayina n'okukambuwala nga bababuuza. Katubeyo kadaama ono abannyonnyole kyekigenda mu maaso. Ndi Munnayuganda, mbeera mu ggwanga lya Oman, era kontrakiti yange yaweddeko era nange ndi omu ku abo abayeregisitalinga ne embassy eya Saudi Arabia abali mu nteekateeka ezikomaweeka. Era bwe twawulira amawulire ago nti tweregisitalinga baagala okuddeeka, era twawulira bulungi era twasanyuka nnyo era netuwulira nga tufunye essuubi nti essaawa yonna tuddayo eka. Naye Ministry ya Health obubaka buno bugende gye muli. Bantu mwe muyiga okuwa Bannayuganda levels. Simanyi oba bakadaama okuva e Uganda ne tujja mu mawanga we tuli okukola oba twaza musango. Ositula otya kadaama we Omani n'ongamba nsasulire hoteeri ya 15,000 buli lunaku okumala ennaku 14, onsuubira nkolera ssente mmeka? Lisiti yafuluma ne muteekako ne lisiti za hoteeri ze mwagala tusulemu. Naye nga hoteeri eriko ya ssente ntono ya 15,000 ne mututeerako kotoliyo hoteeri, ne mututeerako munyonyo resorti, ne mututeerako ziriwa. Kadaama we Omani, nsuubira 15,000 ya buli lunaku, 28,000, 20,000 buli lunaku mba nzigye wankolera ssente mmeka? Mwe muba mwavuddeyo okutuyamba, mutuyambe, naye obukwakulizo bwe mutaddewo obutulemeredde. Tugezezaako okuwaayo ensonga yaffe ku embassy, naye batugamba nti etteeka lyava mu Minister of Health ye yateekako ezo hotels, nti tuyina okubeera mu private
Kalantini tuyina okubeera mu private places oba mu ezo hotels ze baataddeko. Ngateeka era wado yine za tiketi naye nga eza kalantini toyina era tosobola bakugamba tiketi togisasula. Naye ngamba ddala mu butuufu mubeeremu n'ekisa. Inze Kadaama we Omano nga masasule munyonyo resort ngese lwaki temutu walevu. Lwaki kuno omulundi temutu saasirako. Okusigala Uganda ne tubeera ku nguudo ne twetunda ne bakifeesi ne bakuba obuteyimbwa bye mwagala okujja okukola twakola musango. Bwe muba musasi okutuyamba lwaki temutuyamba mutima mulungi. Lwaki ne mututeekako obukwakulizo bwenkaniddaawo. Ate nga mwagamba muyamba abali stranded babanga be registering. Kati omuntu ali stranded emitwalo 28 ezosula mu hoteri buli lunaku abazigyewa. Tetuyina sente mutuyambe. Lwaki mututadde mu mbeera ate ne mututeeka ne ku bunkeeko obusinga bwe tubaddeko. Mututadde ku bunkenke obusinga ne bwe twabaddeko emabega. Nga temuna bitandika. Twasooka okufuna essuubi nti tugenda okuyambibwa. Naye kati we bituuse mulinga batwejjako bwejja. Twaregisitalinga. Tugenda okulaba mu lisiti y'abantu abagenda ku Friday esooka mbu bantu 18. Kati abantu 180 mbu yenyonyi mwakanyonyi katono. Lwaki mu booking akanyonyi akatono ate nga simwe bagenda okutusasulira tickets. Lwaki temusitula enyonyi ennene n'abalala ne tufuna ebifo. Twegayirira abasajja ku embassy nga nteeka ku listi za tiketi nziyina naye bagamba akanyonyi katini. Akati ne mubadde mukateekawo nga simwe bagenda okutusasulira tickets. Nga teri ku booking hotel etali ku listi. Je mwataddeko tuzijewa nga n'abamu tebakyasasulwa abamu balwadde abalala ebiyumba baabiddukamu dda emirimu tebakyagiriko baagiddukamu. Lwaki gavumenti yaffe lwaki mututuusiza ku mbeera etuleetera n'okwejjusa lwaki tuli bannayuganda. Lwaki mututuusiza ku mbeera eyo. Ne weejjusa lwaki oli muna Uganda. Abafilipino babatwala, Ababangali babatwala. Naye muna Uganda. Ne tubadde tuzeemu essuubi naffe tugenda okuyambibwa naye ne mulituleetako obukwakulizo bwe tutagenda okusobola. Bwe muba musazeewo okutuyamba lwaki temutuyamba. Oba bwe kiba kigaanyi lwaki temutugulira airport ne tukomawo eka tukooye. We need to go back home. We are tired. Kadaama we Oman ye yakola ki? Be mwajje kata lwaki bali mu hostels zaba Makerere nga tebasasula naye nga Kadaama we Oman gwe mwagala asasule mu nnyonyo. Lwaki? Ministro yaeresi lwaki ebintu byaffe obirinnyeemu? Lwaki temutuleetera ennyonyi ennene? Abakyayina chansi babbosa okutusasulira tiketi ne tuddayo eka. Temumanyi obulumi bwe tubeeramu. Naye ate nammwe mutwongeredde obulumi ku mitima. Embeera ebadde Uganda mugimanyi. Fa abali eno fa badde bawaniridde families zaffe nga tebakola nga tuzirabirira. Kati ffe tuzijewa eza kalantiini gwe mugamba. Tetuwakanya kalantiini, tetumuwakanya n'akatono. Tukimanyi nti ekirwadde weekiri weewaawo era tetuyina gwe tunenya. Naye embeera nga bwe yazze, tuleke nti okunyiga muno mu bugenderevu. Embeera yatujjira ffenna. Naye ate lwaki mututaddeko obukwakulizo obukakali bwe tutagenda okusobola ate nga tuyina otwagala okutewaka. Tukooye Minisito Chen lwaki oleeta gw'amateeka amakakali ku Kadaama we Oman mbw'asule mu nnyonyo.
Gwe bw'oba okwata obukadde n'obukadde olowoozeza 28 simanyi 15 myanya 18 gw'obuwulira ng'obusente obutono naye ne weerabira nti waliyo omuntu omunaku obusente obwo abukolera omwezi omwezi mulamba nga Uganda nga bw'akolera gw'obulaba ng'obutono kuba oyina ngangala okutugamba okuva ku entebe yambuka ekitoolo genda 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 kubayitakirire namulanda mpaka Kampala kajasizana najja nankumbi Kibuye Kampala tekuli kifo kye busobola okusaamu bakadaama waawo n'ennyonyi etulese nte ennyonyi mwabuukinze entono abamu tusigalidde mu bulumi nete nga n'amateeka ge mutaddeko ge gatulemeseza atayina za private karantini tasasula tiketi lwaki mutuleetedde okwejjusa nti lwaki tuli bannayuganda lwaki omuntu wa wansi korona yazze netugira gavumenti yaffe pulezidenti waffe oli ludda wagwe bino tobiraba Chogala kunga mante bino tobiraba. Seba Kadaama tetuli bana Uganda. Tukoye. Twagala okudeka. Nese sente ze mututeka kote tuzisobola. Twagumira gumira dovulumi. Nogamba kontrakiti negwako zira waka. Na yate namwe mututate kwe bijinji. Mwagala tuyite watudeka. Mwagala tukoleji. Kweseemu emiguwa tutandika okwetugira mu faandi z'Abawarabu kye mwagala. Ensonga mbooti okusula emunyonyo nzakolera 9 omwezi ate nga nazo sikyaziina kuva tubadde tulabirira famirizi zaffe. Eno waliyo abaana bamulekwa, waliyo abaana bava mu famirizi enkyavu, waliyo ba single mothers bayina abaana be balabirira nga ye taata nga ye maama. Gusuubira sawa zino waliwo omwana ayina obukadde 3 ku munsawo ye ng'atudde wano nabwo mu kiyumba. Omusuubira ku mbeera ebaddewo eya lockdown emyezi emeka. Mutuyambe. Ku luno omulundi guno muwuliremu ekisa. Muleke okutunyiga ekyenkanidde awo naffe embeera sifa baagireeta. Kalantini, mumwagala kungamba temuyina bifo bye mutusobola okututeekamu. Twalaba pulezidenti wano ng'agamba ategeka ebifo by'okuteekamu abaana banaava ebweru. Mubakuumiramu myezi. Yennyonyi mbu mwaleese kati ate nga si mwabakasasudde lwaki temusitula enneno ennyonyi ennene ne mugisimbe masikati abaasasula tiketi ne tuzisasula ne tukomawo eka. Gavumenti yaffe mutuyambe. Bwenna mwe kikwatako sijja bame okuboogera mannya wano kuba n'abamu sibategeera. Mutuyambe sente za kalantini tetuziyina. Nze siyina sente 15 ya buli lunaku. Eky'okusula mu mahoteeri si ne mu pulaani yange tekyalimu. Twagumira agumira dembeere ey'ebuwalabu kati temutweraliikirira muwe mufune we mufuna we mutussa we mututeeka kasita ffe tutuuseeka. Naye kye mumanya nti embeera mbi. We need your help. Embeera mbi. Tukuye. Abawalabu batwefuulidde. Tebakyayina ssente. Abalala tebakyabasasula babawa buwi mmere na wakusula. Minisito kyeno olimba. Olimba tosobola kungamba nze okusasula woteeri y'emunyonyoze Kadaama we Oman. Najja n'ebizibu byange, najja n'ennaku yange. Minister of Health mulimba. Mulimba, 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 mulimba. Twajja n'ennaku yaffe mutuleke, mutuleke, mukuguna omulundi gwokka mutuleke, mutwesonyiwe, mutuleke. Ffe tetulina ssente za biwoteeri byammwe bye mwatadde ku lisiti mufune abalala be mubiwa abava mu America.
We muba muwebye ebilisiti byammwe ebya hoteeri zammwe ze mwatadde ku lisiti. Mutuleke tuli bakoowu, mutuleke mwagala n'otugwisa eddalu we Buwalabu. Mutuleke emitwe yakyankalanye ekyankalanye dda. Bw'oba osasewo okuyamba omuntu muyambe. Lwaki oba omuyamba ate n'omugattako obukwakulizo? Abategeka ebifo bya kalantiini, Minister of Foreign Affairs, simanyi biki mwenna ekikwatako, muveeyo mutuyambe. Ffe tetulina ssente za kalantiini, tetuziyina. Oba munaatuteera tenti z'abajaasi mu kisaawe oba wali mu airbase, ffe tujja kwebaka, twabigumiragumira dda. Olaba osobola okusiba omubiri n'obeera e Buwalabu emyaka ebiri. Ate weeks bili sezina nema. Ate nga ntuse ne waka. Mututere tenti z'abajaasi wali mu airbase. Oba munoonye ekisaawe ekinene mututeera awo. Tetuyina busibu. Naye tetuyina ssente za kalantiini. Mutusaasire. Mutuwe levu. Buli muntu alina levu. Buli muntu alina levu gy'agwamu. Ezo lisiti zammwe ze mwaleese za hoteeri muziwa bava mu America. Ffe tetuzisobola.